abantu bayogerera shiba oyo shiba kalungi bamwogerako ebintu batumanyi tayina n'omusajja ali puliginanti nsaba mukama mmwe balongo sigazadde n'abataano mulundi gumu sijja kunyega nemutuka n'okumuyimba oli namugamba natandika omuvuma nga mulangira nga bwe yazaala namugamba okuzaala n'embwa zizaala n'enkoko zizaala ekyokuzaala kirinomo nga bakiwakana kati ali tumbu tumbu egenda kubeera yanga kati abamuvuma bebatunula batya nalaba yamugjako interview nga yenna aswalaswala bweyesesa bwetunuza bwaseka amaje mulikufu bwatunula wansi nyweyeyogeza nendaba omukazi ngaswadde afiringa simoro ngaasanyaladde olabe kyebayita okwokya mbwe amawulire bwagasomeye agasoma akola ebyo